tewali boda boda. Nankya mweru wano yali mu ggwanga lye lya German ng'afunye ensalwa kubanga entambula gy'akozesa y'eggaali y'omukka oba bus zaali zimulese ate ng'alina okugenda okusoma. Kyamu okufumiitiriza singa bodaboda zibaddewo nga bwe kiri mu ggwanga erya Uganda zandimuwonyeza okutindiga olugendo lw'okusomero. Tuli wano ngenda kuvuga bodaboda. Nali ndowooza tetulina bodaboda e Germany naye waliwo boda simanyi. Nankya muyizi asoma busawo mu ggwanga erya German. Naye okugezesebwa kwe yasalawo akukolere mu Uganda. Omulundi gw'ogusooka okujja wano mu 2019 yajja kukola gwa nakyewa mu kusomesa ennyimba n'ebivuga mu Kampala wamu ne Masaka. Ekitongole ky'obwannakyewa ekyamuleta kyamugaba Masaka mu Buddu n'ayingizibwa mu famire ngondivu egoberere ennono za kuno. I was really eager to learn. Naye bwana ja nawulira bulungi nnyo eno country. Njagala nnyo nina kuyiga lulimi ne nono zaabwe. Kuyiga olulimi lw'abantu kiyamba nnyo okutegeeragana. Banyigiriza okunyumira ebintu byabangu mu engeri yange. Like to enjoy the simple things in life. I've learned it so much. Kubanga banyumira nnyo wano. Baina esa nnyo. Baina empisa nungi. Nakilala banyigiriza okubeera omwetowaze. Yandiba okwogera mpola mpola nga tomuwulira. Kisinga okulekana oba okulaga empisa embi. Obutaleke bw'amabega Nankya yagoberera buli kikolebwa waka okuva ku ntambula, ennyambala, okuzannya n'abaana, okuluka omukeeka wamu n'emmere eyakuno. Ya njagala nnyo emmere enganda like matoke n'ebijanjalo oba kawunga, muwogo, ebibala. Naye nyumirwa ennono z'Abaganda like amazina amaganda like mwina empisa nungi neneyisa zaabwe. Ennyambala z'Abaganda like omesi oba akamenzu. Then akanzu. Bakayita akanzu ya. Ne mbaga okunjawulo okwanjula. Mukama yamusiga ne mwoyo mutuki. Yetusoma mu bikolwa by'abato. Petro na yasamya akamwake. Erinnya lye ly'Ekigirimaani Amura yali dibya n'agundira n'erinnya erya Nankya ekika omuziro omubala byonna n'abiyiga. Bampa erinnya lyange Nankya nedera mamba. Omukulu w'ekisa Kabunga akabira muguya silya mamba amazimiwa. Omwana munnange wulite wala baba. Omwana munnange atamula agenda aletera kasoli. Sabasajja Kabaka. Nze omuzana wo Nankya Amura edere mamba. Magulu nyondo sima nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Kuna agaseeka engero ensonge n'ebisoko ebimuyamba okutambuza obulamu obwa bulijjo. Kamukamu gwe Muganda. Bugubugu simuliro. Bugubugu simuliro. Like when you are in a hurry and you do things with a hurry, it's not going to work. Like too much heat is not going to make the fire. Secho. Oba kwate mpola atuka wala. Muno mukavi, muno dala. A friend in need is a friend indeed. Amaziga kulukutira jagalika kulukutide. Tizibo banange. Ngojeko okwagala okunyumya n'abaana b'ewaka. Nankya yakoowa okumuseera ebintu mu katale wamu n'okumugeya ng'atambula. Kyava yayiga olulimi lwa kuno. First of all abaana waka bayogera Luganda loka. Ne njagala nnyo abaana, njagala nnyo okuzannya n'aba. So mbate njagala kuyiga. N'ekilala bwe ngenda mu katale kati tebasobola kungeya. Naye that other time bwe bayogera buki buki Omuzungu this and this mbate njagala obitegeera. Era nga naluyiga kati tebasobola kungeya. Ne mu katale tebasobola nnyo kunseera. Kyamweru bw'omubuuza ki ekimwagaza ebyobuwangwa bya kuno alina ensonga nnyingi naye kyasinga okwenyumirizaamu bwe buntu bulamu bannayuganda bwe balina okuyambagana ssaako emmere ennungi. Abantu
baga bagana echo chevali wate ate olusi tebaina benji naye bayambagana chizibo kufuna omuntu nga tewali amufako naye olusi ewafe abantu baleke bwa nga tebaina mikwano na baganda zabwe so awo batandika okusula mu okusula kungudo naye wano abantu baina mpisa bafayo nyo Uganda nseri na mawanga agasuka 50 nennimi ezogerwa bwezityo Nankya yalonda Oluganda kubanga ge makage yatekebwamu wabula yagala okutuusa ekiseera nga buli ggwanga eriri mu Uganda amanya olulimi waakiri ebigambo ebisookerwako ng'okubuuza oba n'okusaba ekyokulya Itianingo Itiaber then Kalamoja they say ikonyai ejok Then Lusoga oba bagamba okobachi. Then Lunyankole, Orirota, Osivirota, Agandi, Halehochi, Luteso, Yoga, Yogani. Then Lugiso, Mulembe, Mulembe. Yeah, so ngezako. Baba muuliranga yogera Oluganda, baloza musambwa, era abamu bamudduka. Nagende mukatale Masaka, okugula ebintu byange. Nendaba omwana. Alabika aina emyaka nga musambo bomunana. Abata kwetika ebintu bye kumutwe naye ndoza yali tamani luzungu. Ne of course abata tamani nti nsobola kwogera Luganda. So when he saw me, nasekerera bwotyo. Ha, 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 ha. Nemugamba, gwe ngosekachi. Naye unya nyo. Ndoza nagamba wanye wa gunu gwa ndiba muzimu naduka bintu bye yali yetisa kumutwe ne bigwa bambi I felt sorry olusi bampita muyaye na yesi muyaye nyo omulundi gwo gwasoka mu 2019 Nankya Uganda yajimalamu emyezi musanvu nadayo naisawo emyaka ebiri Ate jo lyabalamu yakomawo era Uganda najimalamu emyezi ebiri okutwaliza awamu Nankya Uganda tannaba kujimalamu yadde ebbanga eriweza omwaka naye ng'ate yeefubyeko ng'akozesa obutabo bw'olulimi Oluganda n'ebintu ebirala okuyiga olulimi luno Beginning is hard. Naye naina katabu ka Luganda ne nsoma buli kawongezi nsoma ebigambo maybe paka emyezi nga esatu awo natandika okukwata olulimi okwogera n'abantu then ono alina okuddayo okumaliza emisomo gye egy'obusawo naye agamba bw'anaamaliza okusoma alina okukomawo mu Uganda okubeera wano lubeerera abantu balina empisa abantu balungi emmere nungi obuttu nungi nze njagala nyo Uganda nze saagala kuddayo Uganda nungi embeera mu Uganda nungi okusinga ewaffe nsuubira nnyo oluvannyuma nsobola kudda mu Uganda tomanya oba omufumbira wano n'okuzaala balongo okuzimba edwaliro lyange tomanyi tujja kulaba Nankya bw'aba mu Uganda asinga kuwangalira Masaka mu Buddu era akozesa nnyo omukutu ogwa Tik-Tok okulaga enkolagana ye n'abantu b'ekitundu ne kaweefube we okuyiga olulimi Oluganda n'embeera z'abantu eza bulijjo Carlton Scovia Nakamia, BBS Terefayina.